Omuntu okuwa akakadde nti ogenda okakozesa mu cash, lwaki yagguliramu omwenge n'otami? Bwe batyo si bwe bali. Abazadde bajjukiziddwa okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana be bazaala. Ng'omukungu wa Kabaka Muyunga Steven akulira ebyenjigiriza mu ssaza kya Ddondo era nga ye ssentebe w'akakiiko k'ebyenjigiriza mu masaza gonna 18 aga Buganda, agamba nti abazadde abasinga balina endowooza nti bawalira baana kugaggawala. Okusomesa omwana buvunaanyizibwa bwaffe, naye ate kati ly'ekkubo buli muzadde lyateekeddwa okuyisaamu omuki omwana. Edda twabeeranga wo nga tetusomye era ne tukola tetugaggawala. Naye era waliwo enjawulo wakati w'omugagga eyasoma n'omugagga ataakola ki? Ataasoma. Tetukyasomesa baana kubagamba nti tubasomesa kugaggawala, ekyo kikya? Tetukyasomesa baana nga tubasomesa kugaggawala, nedda. Omukungu Muyunga agamba nti okusoma tekugaggawaza muntu wabula kumulambika bulambise mu mbeera ey'obuntu. Tusomesa abaana kubanga bateekeddwateekeddwa mu nnyingo zonna ez'obuntu bulamu, nga n'ez'okusomesa n'ez'okubasomesa mweziri. Abaana babadde beetamiddwa okusoma kubanga tubadde tubeera tubagamba nti musoma kugagga, bw'otaasoma ojja kuba mwavu. Kati nga balaba bannaabwe abalala abasomye nga tebagagga, ne balowooza nti bw'otafuna ssente oba tolina ky'ofunye mu kusoma, ekintu ekitali kiki? Kituufu. Agamba nti omuzadde avunaanyizibwa ku mwana we okuba lwamufunye mu lubuto okutuuka lwafa. Buvunaanyizibwa bujjaawo nga bulinga mazzi ku lulagala. Amazzi ku lulagala gaba gadduka nnyo. Obuvunaanyizibwa bwonna bujja mpola. Nefu yuno bwetegekera. Okuwerera omwana kulimu obulumi, iye obulumi obwo tulina obugumira. Mu ngeri emu ajjukiza n'abaana okumanya obukulu bw'abazadde baabwe era n'ekitiibwa kyabwe, n'abajjukiza nti omuzadde ku mwana we yasumulula ate era yasiba. Muyunga agamba nti singa abazadde tebafuula baana baabwe mikwano gyabwe, bandimaliriza nga bakifuuye bakizza munda. Omuzadde wo ye Katonda wo ku nsi akola ki? Asooka. Muwulire abazadde, mubawe ekitiibwa, mubeere bantu balamu, abaana abawuliza abeggonjebwa eri abazadde bano. Bw'onaaba tonnamanya kumanya bukulu bwa muzadde mu bulamu bwo ng'omwana ali wano n'okusoma omala bise, omuzadde yakutta okuyitako, yakutta emikisa gy'ongomaze okusoma, yakutta buli kimu ate ag'amaanyi agalina mu butonzi. Bo abamu ku bazadde abeetabye mu nsinkano eno bongedde okukkaatiriza ebigambo by'omukungu wa Kabaka. Omwana n'omuzadde gwennyini, omuzadde azaala omwana osooka n'oteekateeka omwana ewaka nti mwana wange enseero ino giyingira n'ogitambuliramu bwoti. Kati kino eky'okusomero kuba kugattako bugasi kw'ebyo bw'owazimba mu mwana wo naawe ebyakuzimbibwamu wakaddebo. Obumu bw'abantu abakolera wamu bakola ebyamaanyi bingi ebyewunyisa n'abalala. Amalwaliro gasobola okuzimbwa, Omukungu ono yatandika w'enkola ey'okuyambako abayizi abasoma wabula nga bazadde baabwe tebalina bulungi busobozi, ng'olwaliro balambuludde ebyo ebyava mu kusoma kw'abaana bano mu lusoma oluwedde. Teekateeka ya bbasale n'ebifa mu bazadde, kubanga olwaleero tusisinkanye ng'abazadde abali ku nkola ya bbasale ekola ki? Ejjudde. Asuubiza nti enteekateeka eno ya bbasale eganyudde bangi era eyongedde okugaziwa. Tulina abaana 5 mu 2 abatasasula sikuulu fiizi abali ku nkola ya bbasale ejjudde. Kalo Nakibuule y'abadde okuladdeyo ta TV amasukkulumu.